Tuba twakavuga mailo nga 15 ne tusanga akasajja akakadde. Manyo gaakagwa mudde. Bavubuka muntu aleko naina muganda wange Ssentongo yafa. Genda ogule eyiyo. Kakati tugenda kasajja nkanze nkatika nkankasa nkateeka ku ggaali. Mvubuka weebale tolinga oli nga nsamba akagaali. Tutuuka ku lusozi nga kukaliya kwekali. Nga tuvuga mayiro endala ezi wetwakalisi. Akasajja okasudde nakugambye eva ku kasajja. Akasajja okasudde nga tuddeyo emabega tetwalaba kasajja terina akamanyi. Nga tuddeyo. Twakasanga ate mayiro endala 10. Leka nkubira ejjambo bwe kati n'obunnyo bwako. We never am going to have a problem that man appears.